ngedala banache yombekedde bamu abasinga okwenyigira mirimu ejenja ulumbutali okusobola okwimiriza ofamili zaabwe nina abana bensomesa ino mwana wa P7 just special bakali mutwalo 14 ino wa senior 4 ayagala just special bakali 29 yesi zirina Botuka mukatale katwekembe akasangibwe kawempe kutano mugombola ye kawempe kumpi buli mudala guliko mukyala ngemidala jalu batu dala josanga ka abami ni wankubadde nga banji kubakyala bano baliko emirimu gye bakola banji kubo balina ebibanyigirizo omuli empoze nyingi akasana kosana enkubo okwono nange ebintu byabwe n'ebirala tolina kapitali bakuwola muwozi nene kusala nosikanga bakubwa nenja bwoto tolina gwakwata kumukono sawa bera mukaba amaziga kuli banda mwandu no msubula nsawe akamwendwala abiri mwezi abiri mu musango ngoma ngo ina kujja mwendwala makumi abiri emtwalo musango mulamba tokulina no sigala ngo yakala kutsaswa nekeza kapula zinjo zilina bino nebirala bebimu kubizubu byabalombo je de president wa mothers union mu Buganda Kasato Josephine bwabadde abasisinka nyokwa za mu amanyi nga betekeratekere kuzo lunaku lwabwe olukuzibwa bulinga 8 omwezi ogwokusatu buli mwaka aba mama bandi nabo balina omuwendo mungi nnyo gwe bagatta mu mirimu egikolebwa abakyala mu ggwanga lyaffe erya Buganda kale nno twagala kwebaza Katonda oba abakyala bano nebyo bakola ekisinze okutusanyusa nti abakyala bano bakola wakati mu kusomoozebwa abamu mu musano mungi ennyo awamu awafundafunda abamu bakolera ddala emirimu misajja abamu ku bakyala batunda ebyennyanja mu katale kano beekokkodde abajja ne babatigomya buli kiseera nga bawamba ebyennyanja byabwe ate ne babitunda nga babiguza abantu abalala amagye batusanga mu butale ne bakima ebyennyanja byaffe tewayita nnaku ssatu nga batuuse babitwala ne babitunda abakazi ababikula babanga nabyo nabo mamotoko naffe tusungula bisungule lwaki nga babikwatira ku abakyala bano era bagamba nti baganyuddwa mu nteekateeka za gavumenti ez'okwekulaakulanya bwe bati ne basaba gavumenti okubaako enteekateeka ez'enjawulo ze bateerawo ng'abakyala okusobola okwekulaakulanya gavumenti efunanye essente zeereeta oba eziyisa mu kyaki oba eziyisa mu mizikiti nga zaakuyamba abakyala naye katutwalisi modo tumayina emyoga tetumanyina gyegiri kadde gavumenti etuyamba netuweko ku sente za kapito naffe tubanga twekulaakulanya naye kati lunaku olw'abakyala olw'enkya tesiina kyengenda kulukulaakulanya mu wadde n'akamu kubanga olw'ensonga sina kyendikunamu akulira ekibiina kya mothers union mu Buganda Kasato Josephine asabye abakyala abali mu bifo eby'amaanyi okuvayo okukwasizaako abakyala bonna abali mu bifo ebya wansi okulaba nga nabo basituka mu byenfuna bebasaali mu kwagala okulambula n'okusitulirako bakyala bannaffe abali betulabanga balina obuweereza obulala bwe bakola mu ngeri ng'eno ey'abakyala abali mu butale oba abakyala abaliko obulemu oba abakyala abakola mu mirimu egirimu okusomoozebwa kuyitiridde abakyala bano batweyimirizeemu Josephine agamba nti ng'eggwanga lyeteekerateekera okukuza olunaku lw'abakyala abasajja basaanidde okukimanya nti buvunaanyizibwa bwabwe okulabirira abakyala so si kubulekera abakyala baabwe kumuka n'abaami tubajjukiza ku buvunaanyizibwa bwabwe bwe bwawona abakyala abakyala bano bongedde obbasaba beekolemu ebibiina eby'enjawulo oba abatunda ennyaanya bokka oba ab'amatooke bokka oba ab'obutungulu bokka oba ab'amuwogo bokka basobole okufuna engeri gye bakulaakulanyizibwamu bangi ku bakyala n'okutuusa kati bakyemulugunya ku ky'abasajja okusuulawo obuvunaanyizibwa bwabwe ekintu ekyongedde okubanyigiriza nga kati bafuuka bamaama era nga be bataata ebintu byonna byonna abaami baabivaako omwami bw'amanya nti nno okola tebaddamu kutuwa yadde ekyokukozesa kyonna yadde okuwaye Paul Bakabulindi BBS Telefayina Gambuze.